Alright. Natenda wabari kubanga wekumide ku Projan Media TV nkugamanti ekikola kyamanyi nnyo nga bw'okiwulira. Mikwano gyange abali e Dubai mugamba sibatumira mukayana nnyo nnyo. Kale n'olwaleero kale mbatumiddeko ab'e Dubai mbagala nnyo nga mukiwulira. Namwe abali e Durban, abali e Qatar, Saudi Arabia, mwenamwe nambagala nnyo, namwe abamu Oman sibelabidde. Kale community ya UAE mwenamwe namukola mulimu gw'amanyi nnyo. Okubanga mulikinga mukomentinga abadde tebana bakusubscribinga ne basubscribinga. Kakati esaawa zino wenjogerera eggulu erimaze okubanga litonya ku mmeeza za Projan teri ddala okujjako ya musajja mukulu amanyidda nga kyazze ono tumanyi bulungi nnyo ye nannyini Swans Avenue oba CEO wa Swans Avenue avuddeyo ku nsonga za Winnie Nwanji n'azoogerako. Kyazze ono omusajja wa mukulu agamba nti nno bannange omuntu yenna yenna akola ensobi. Obedda kyagezaako ttegeeza alabika obedda ali mu kuwolereza Winnie Nwanji. Namugamba omuntu yenna asobola okukola ensobi, Winnie Nwanji muntu okuba omukozi kibaawo alabika ali ataddemuko obwengo obutinitini obwamuggyako. Abatuuze Bboko egamba nti no ate yamuyisa bubi nnyo naye nga bambi tekyali bwe kitonze. Winnie Nwanji olutumi yakinnyonnyodde kwegamba obedda agezaako okubanga protectinga Winnie Nwanji. Naffe wano Projan Media TV tukuwa eggulire nga lyakagwawo ate ng'era lisonsomola bulungi nnyo naawe n'olitegera n'ogamba Projan mu abasinga. Naye nga bambi kyekyo ekibaddewo ko nga musajja mukulu kyazze nannyini Swans Avenue a protectinga Winnie Nwanji ku by'okukuba omukozi. Subscribinga, likinga, commentinga.